banyabo erinnya lye bamuyita Yesu. Yesu bw'omusembeza, Yesu bw'ayingira bulamu bwo agenda kutambula naawe ebbanga lyonna. Ebyawandiiko kyebiva bigamba nti Yesu yali mulamu n'afa n'aziikibwa n'azuukira alyoka abeere mukama w'abafu era n'abalamu. Amen. Yesu yasobola okubeera mukwano gw'ebbanga lyonna. Yesu yasobola okubeererawo ebbanga lyonna. Amina. Abamu mugaana kulokoka n'ogamba bwe nalokoka nja kunyiiza mikwano gyange. Naye ndi wano okutegeeza emikwano egyo gisobola okukukyawa newankubadde tolokose. Naye Yesu basebo ne bannyabo tagenda kukukyawa. Yesu yeew'omukwano abeera naawe mu ssanyu ne mu nnaku. Amina. Okitegedde maama? Amen. Yesu abeera naawe mu ssanyu, abeera naawe mu nnaku, abeera naawe mu byonna, asobola okubeera naawe ebbanga lyonna. Bamuyita Yesu. Bayibuli kyeva egamba nti ye Alufa ne Omega, ye ntandikwa era ye nkomerero. Amen. Ono Yesu gwe twogerako abange alina okwagala okutenkanika. Amina. Yafa ku lulwo, yayiwa omusaayi gw'omulamu, ekyamutwala ku musaalaba ng'ayagala kukununula, ng'ayagala kununula nze naawe. Bassebo ne bannyabo, Sitaani ekyamuleeta yajja kutabangula bulamu. Sitaani mutabanguzi wa bulamu. Yajja ayonoone pulogulaamu za Katonda z'alina ku bulamu bwo. Bayibuli kyeva egamba mu Yokaana essula ey'ekkumi n'egamba Sitaani tajja wabula okubba n'okutta n'okuzikiriza. Omulimu gwa Sitaani omunene kwe kwonoona pulogulaamu za Katonda z'alina ku lw'obulamu bwo. Y'ensonga lwaki tayagala olokoke. Waliwo omuntu ampuliriza mu mutima gw'owuliramu ekigamba naye nandirokose. Naye waliwo eddoboozi eryo eryogera mundaayo erigamba naawe tosiriwala, toyingiramu ebyo ebitategerekeka. Naye bassebo ne bannyabo ndi wano okubategeeza eddoboozi eryo liwakanye. Sala akaguwa leero odde eri Kristo Yesu eyawaayo obulamu bwe ku lulwo. Amina. Sala akaguwa leero osobola okwenenya n'okyuka n'olokoka. Amen.